Abanabwe oli natta abantu n'okwewana ne yeewaana nti nze sejjusa nga twali tulaba ku mawulire. Oli natta abaana, okusaddaaka abaana, okutta abakyala, okutta abantu abatalina musango. Ekintu ekyo si kirungi. Eggwanga yaffe linaagenda mu maaso. Twewale emize egyo gyonna emibi. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Kitaffe mu Katonda Dr. Stevens Kazimba Mugalu mwennyamivu olw'ettemu n'ebikolwa ebyekka ebikudde ejjembe mu ggwanga lino byagamba nti biviiriddeko n'okutirimbula abaana abato. Tabannaabwe oli natta abantu n'okwewana ne yeewaana nti nze sejjusa nga twali tulaba ku mawulire. Oli natta abaana, okusaddaaka abaana, okutta abakyala, okutta abantu abatalina musango. Ekintu ekyo si kirungi. Eggwanga yaffe linaagenda mu maaso. Twewale emize egyo gyonna emibi, okutta, obulyake, kubanga ebintu ebyo byonna bibi. Ssaabalabirizi Kazimba okwogera bino abadde atema evvuunike ly'okuzimba ekkanisa y'abaana abato ya St. Stephen n'okugulawo ekizimbe ekigenda okuvaamu ensimbi ez'okuyamba abaana abalina ekirwadde kya Nalubiri ng'omukolo guno guyiridde ku Lakes of Grace ekiri ku kyalo Katuuso ekisangibwa mu disitulikiti ey'Empigi. Kitaffe n'omwana kubanga kati ekizimbisizza ekkanisa eno munnaffe Kawoya lw'abaana, kubanga mulungi oli yayagalanga nnyo abaana. Tube ne kye twagala, tusse omwoyo ku baana, okukuza abaana, okusomesa abaana, okuggyawo ebigambo by'okulwanagana, abasajja okuba abakazi, abaana ne bakulaba. Naawe weeteekera eggwanga ekkubiri bajja kukuba wajje bujje. Bw'abadde atuuka mu kifo kino ayaniriziddwa omulabirizi wa Central Buganda Michael Boa, omulabirizi eyawummula ow'ennamirembe Wilberforce Kityo Luwalira kw'ossa n'omulabirizi w'ennamirembe omuggya Moses Banja wamu n'abalala. Ku mukolo guno abaana abawerera ddala 3 babatiziddwa era Ssaabalabirizi Kazimba n'abakuutira okukula nga batya Katonda. Ye omulabirizi w'ennamirembe Moses Banja kw'ossa n'omulabirizi wa Central Buganda eyawummula George Ssenabulya basabidde Ssaabasajja Kabaka n'okusaasira abantu b'ekiteezi kasasiro be yabuutikira. Aba Mukama n'ebyo ebigwawo Mukama nga tebiraze ng'ekyatugwako mu bulabirizi obw'ennamirembe era mu busumba obw'ekiteezi mu kifo eky'ekiteezi abantu baffe bangi ne batokomoka mu ngeri efaana bw'etyo, abamanyiddwa n'abatanaba kumanyibwa era n'abo abaagendera ku bisago nga nabo gye bali. Ebisago ebyo eby'omubiri eby'ebirowoozo nga balaba bannaabwe be twabadde tutambula nabo batambuze bannaffe nga tukyabalaba. Mukama oyongere okubanyweza n'okusinga ennyo Katonda affe omulungi otubeere embeera ezifaana bwe zityo zisobole okukomekkerezebwa mu ggwanga muno. Omukulu ogwo ogwa Ssekabaka Muteesa ow'oluberere kukyagenda mu maaso mu kiseera kino nga tulina kabaka waffe Ronald Muwenda Mutebi II. Tumuteeka mu mikono gye wakati mu bunafu bwe tuwulira ne bwe tulabyeko naye akyalina amaanyi akyafuga Obuganda. Dr. Michael Kawoya atubulidde ku bukulu bw'olunaku luno na biki ebyamuwaliriza okutandikawo ekkanisa ya St. Stephen. Ekkanisa eno ejja kukuza abaana bano era nga bwe tuwulidde mu kubuulira ejja bakuza, ejja bafukirira ate ebakuze ate bamere. Tulabirira abaana bano si myoyo gyokka naye era n'emibiri era nga twagala okukakasa nti abaana bano bamanyi Mukama kye kisinga obukulu. Ekyokubiri basoma bulungi, bampisa nnungi ate bajja kufuukamu abatuuze abalungi abagasa ekyalo kino n'ekkanisa. Yaliko omubaka w'ekitundu kino mu Paalamenti omukyala Amelia Ann Kyambadde yebaza Dr. Michael Kawoya olw'enkulaakulana gy'atadde mu kitundu. Kwebaza maama webale kuŋŋaanya abaana bamulekwa n'abaana abatalina mwasirizi n'abakyala n'obakuŋŋaanya wano bannange webale kuleetawo ssanyu ddala bwe mwava ku ssuula eri ey'abazaalibwa ate ne mudda ku ssuula endala ey'abaana abazaalibwa. Kino nnyo okuba nti tufunye kyaki wano mu kitundu kyapo kuno omukolo gw'amaanyi era naffe twewala manya tweyama nti tujja kubanga tutambulira wamu okulaba nti tugikwatirako
okulaba nti ate yeeyongera ezimbwa neggwa ne tusobola okweyagaliramu. Zanet Namatovu ku lwa KSTV Agale.